emmere weeri naye lwakuba nti empeke ziriisaamu kati bafuna mangu enjala. Abasawo abajjanjaba abalwadde b'emitwe ebibasobedde olw'abalwadde okubeera nti tebakyakkuta. Bukedde TV ekyaddeko mu bifo ewa 10 bw'abalwadde ne bategeeza nti abasawo tebabawa mmere ebamala nga bangi ku bo basiba bakaaba olw'enjala. Tuli essaawa 7 naye kati batuleetera ssaawa 9 bazadde bange tebannajja benkuuma banditereka kulya munaku maati. Abasawo bo tebabawa mmere. Batuwa emmere kawunga na bijanjalo naye tukola okulya kawunga n'ebijanjalo. Wabula abasawo abalabirira abalwadde bano okuli Nora Katema n'omumyuka w'akulira eddwaliro lino Dr. David Basangwa bategeezeza nti abalwadde bano bakozesa eddagala ly'amaanyi nga y'ensonga lwaki enjala ebalumira kumukumu. Abalwadde tubawa emmere nnyingi, balya meals 3, breakfast, bafuna lunch, bafuna supper. Naye ekituufu kyo kiri nti omanyi abalwadde ekisooka abalwadde abaffe tebaba balwadde mu mibiri, baba balwadde ba bwongo kyokka. Kati emibiri gisigala miramu, appetite ebaweeri nga tebalina kizibu kyonna mu kulya. Bukedde TV wetuukidde ku ddwaliro nga waliwo omukolo gw'okwolesa ebikolebwa nga n'abalwadde abassuukamu ne badda mu bulamu bwabwe obwa bulijjo bayigirizibwa emirimu gy'emikono omuli okuluka emikeeka, ebibbo, okutunga n'ebirala. Bino bimuwummuza mwe yandirowooleza kino ne kiri oba mwe yanditambulidde nnyo aba awummulira ku mulimu ogwo nnyabo. Nga ki? Ng'okuluka ebitambaala, okuluka ebibbo nga bino, n'okufumba ensansa okujja mu kalaazi. Bagaseeko nti abasawo abali mu ddwaliro lino batono ddala ate nga abalwadde beeyongera buli olukya n'olwekyo baagala gavumenti eddemu esunsula abasawo baweerezebwa ebutabika. Abalwadde bayinza okuba nga 15 banaasezi basatu. So abasawo batono kuki ku balwadde. Buli lunaku butabika wano tubeera n'abalwadde nga 705 abali ku bitanda. Kugamba bagenze beeyongera kuva ku bwe twabeeranga nabo 5 6 kati bali 705 naye nga abasawo namba yo teyeeyongera ekyali ntono. Kale era tukubira gavumenti omulanga abenti batuddukira mu kizibu kya abasawo kuba abatono. Omu ku bagenya abadde balambula ebikolebwa ku ddwaliro lino omuwandiisi ow'enkalakkalira mu minisitule y'ebyobulamu Dr. Asmani Lukwago asuubiza abasawo mu ddwaliro lino nti gavumenti yakubongeza ku nsimbi zibayambe mu kuliddukanya. So tujja kubawuliriza nnyo mu bajeti eno ate tujja kubongeramu essente okusinziira kye baagala okukola naye nga bwe tubagambye tukyalina okusomoozebwa kunene nti abantu ba bulijjo tebamanyi bubonero bwa bulwadde bwa mutwe. Twekanga omuntu omwayokyeza amaka, omuntu omwassa abaana be,